Abekitongole kya police finally bavudde ne bakiriza nti political activist Kakwenza member w'ekibiina ekya FDC be bamulina ebavudde ne bagamba nti omusajja Kakwenza tumulina. The buzz you get kugamba subscribing onyigene kadeka notification osobola kubanga ofuna updates zona mu entertainment current events ne sports mwena abamazo ku subscribing mwebale nnyo namwe baganda baffe abakyali ku the buzz UG mwebale nnyo kyemukola kyamanyi ddala baganda baffe bali mu diaspora big up mwebale nnyo kubanga mukyali ku the buzz UG nafe tuli kulaba ntuba tusako esonga ezenjawulo. Last week nakola story nenkugamba nti political activist Kakwenza member w'ekibiina ekya FDC abasajja bamulumba mu makage ne bamenya ne bamukwata. Wabula oluvannyuma lw'okukwatibwa abantu bavaayo ne beebuuza nti omusajja bw'aba alina omusango gwe yazizza lwaki temukozesa amateeka, lwaki temukwata mu makubo amatuufu. Kigambibwa nti Kakwenza yakozesa omukutu gwe ogwa Twitter n'avuma President Yoweri Kaguta Museveni ne First Son era yensonga lwaki omusajja ono yakwatibwa. Naye engeri gye bamukwatamu bannayuganda badde bakyemulugunya nti bannayuganda abasinga tetumanyi gye bali, abasajja bajja nga tebalina mu uniform, omuntu ne bamukidnappinga ne bamukwata then ne tutaddamu kumulabako. So bannayuganda bagamba nti esawa zino ebitongole bya security bandibadde bakwata abantu mu makubo amatuufu. Omuntu waba alina omusango gwaziza mumukwate mu makubo amatuufu, mumutwale mu kkooti mumuvunaane. Era esawa zino wenjogera political activist Kakwenza tanaba kutwalibwa mu kkooti. Era lawyer we aitibwa Aaron agamba nti oluvannyuma lw'okukwatibwa Kakwenza bamuzaayo mu makage nga balina ebintu bye bannoonyaayo ne basakinga. Wabula agamba nti mu kumuzaayo mu makage omusajja ono bali bamutocharinze, bali bamukubye. So agamba nti omusajja ono engeri gye bamukwatamu tebamukwata mu ngeri ennungi oba tebakozesa amateeka mu kumukwata, ate ne bamala 48 hours nga tebana mtu wala mukoti. Wabula omwogezi w'ekitongole ekya CID avudde n'awakanya lawyer wa Kakwenza Aaron byayogera nti omusajja bamutocharinga era ali mu mbeera mbi ddala. Era ono spokesperson aitibwa Charles Twine avuddeyo n'awakanya lawyer wa Kakwenza byayogera nti ebitongole bya security oluvannyuma lw'okukwata Kakwenza bamutocharinga era agamba nti sawa zino ali mu critical condition. Wabula omwogezi w'ekitongole kya CID agamba nti ebyo lawyer wa Kakwenza byayogera bya bulimba, agamba nti omusajja ali stede tebamukubangako tebamutocharingangako alyoke. Wabula agamba nti sawa yonna bagenda kuba bamutwala mu kkooti. Era bagamba nti omusango gwe bamulanga gwe gw'okukozesa emikutu gye egya social media oba Twitter na abusinga omukulembeze w'eggwanga ne First Son. Era isonga lwaki ono yakwatibwa. Naye abantu badde bakyemulugunya lwaki abantu bwe baba alina emisango gye bazza temubakwata mu makubo amatuufu ne mubatwala ne mubavunaana. Bannayuganda basinga bukya kumakya ne muliira nti gundi takyalabika, abasajja bamusalako nga tebalina mu uniform ne bamutwala tugezaako kumunoonya talabika. So y'engeri bannayuganda gye bazze babuziddwawo mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Yisonga lwaki abantu abasinga beemulugunya ku ngeri ebitongole bya security gye bakolamu emirimu gyabwe. So bagamba nti omuntu waba alina omusango mumukwate mu makubo amatuufu, mumuvunaane emisango gy'aba alina. Gwe atannaba kusubscribinga ngenda kujukiza nti subscribinga onyigene kukaddeka notification osobole okuba ng'ofuna updates zonna.